Eyali DPC wa polisi ya Kampala mukadde mwesiga tuyanidde mu kkooti y'omulamuzo w'eddala erisooka owa kkooti ya Buganda Road Gladys Kamasanyu Basenze bw'ategeezezza ng'omupoliisi ono bw'alina emisango esatu gy'avunaanibwa. Amusomedde omusango gw'okkuba bannamawulire okuli Joseph Ssettimbo wa Bukedde TV ne Joseph Rango wa WBS nga mu kiseera kino ono yakutuka enkizi. Omusango gw'okukuba yagukola mu mwezi ogwa January 2015 bwe baali bakwata ebifaananyi ewa Bakule ku Namirembe Road. You were charged with three counts. On count one, you are charged with an offense of assault, occasioning actual bodily harm, damage, assaulting, PP-170 video camera. Omulamuzi ategeezezza nti mu kunoonyereza bazudde ng'eyali DPC yakuba bannamawulire n'okubonoonera ebintu byabwe omwali ne kamera, kyokka bwe yabuuzibwa oba nga yagizza yalimba kkooti nti baali bamuwaayiriza. Omulamuzi alaze ennaku z'omwezi nga musanvu omwezi ogujja omupoliisi ono lw'alina okutandika okwewozaako. Ye Andrew Rwanga ne Joseph Ssettimbo boogedde ku buwanguzi obutuukiddwako. Naye kino kibeere kyakulabirako eri abo bonna abali mu bifo bya authority naddala nga abakulu mu polisi kwabe tusinga nnyo okukola nabo emirimu egisinga obungi nti bw'oba mu position yo togikozesa ng'ate kya kutulugunya ate munno kozi nze natulugunyizibwa up to now kikyannuma nti olumu kiba kyagalana kunkaabyamu naye mba sina nnyo kyamaanyi kyakikolera okugyako okugumigiriza paka lwe ndisobola okuddayo ate okukola obulungi. Nebaza Katonda olunaku lwaleero nsuubira nti finally amazima gajja kuzuuka kubanga buli kimu kyalabibwa. Nkubiriza abantu bonna bonna abali eyo mu offices abatudde abalowooza nti tetulina kyetuli mbasaba batandika otussaamu ekitiibwa kubanga n'abantu betuweereza batwesiga era ebintu byetukola biri professional. Robert Sempalanga yakulira ekibiina ekirwanirira eddembe lya bannamawulire awabudde abantu okukomya okunyoma bannamawulire. Tubadde tulajanira ekiseera kino ekyokulaba nga kkooti esanga nti waliwo omusango oba tewali musango ku mwami Joram. N'olunaku olwaleero kkooti ekkiriza nti obujulizi bwaleetebwa bulumiriza mwami Joram bimuvunaanibwa ebyokkuba n'ekigendererwa ekibi n'okwonoona ebyuma bya bannamawulire. Kano kakisa okuweereza obubaka obw'amaanyi eri naddala abo ab'amaanyi abali mu bifo eby'amaanyi abikozesa obubi okutugunya bannamawulire nga batwalira amateeka mu ngalo zaabwe. Joseph Ssettimbo yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.